Oluvannyuma yalisa abawandiisi wa DP Matia Nsubuga okuva mu bulamu bw'ensi eno. Ssenkulu wa DP Nobert Mao yavaayo n'alangirira eyali omumyuka Gerald Siranda okugira ng'addukanya ekifo kino okutuusa lwe banaalonda ssaabawandiisi omuggya. Ssemateeka w'ekibiina kya DP Tawa Kiseera Kigere ono ky'alina okumala ng'akuuma entebe eno. Kyokka ssemateeka y'omu akkiriza ssentebe wa DP Beswari Kezaala okutuuza olukiiko lwa National Council okulonda omuntu agenda okudda mu kifo kya Matia Nsubuga. Abavubuka ba Democratic Party olwaleero bagugumbudde Nobert Mao, pulezidenti w'ekibiina kino, ne bamulangira obwannakyemalya nti ataddewo Gerald Siranda nga tayise mu mitendera gy'ekibiina. Ne tulina obuzibu n'okumuyita Secretary General w'ekibiina, muweufu nnyo. Ono tannamala na mu kibiina myaka 6 amanyi ki? Bano bagamba nti baludde nga bavumirira enkola y'ekibiina kya NRM ne Pulezidenti Museveni, naye kati Mao alinga naye gy'agoberera. Tutandise okulabira ddala Museveni ng'akola, era twagala okubategeeza ne bammemba b'ekibiina nti kati ono Museveni kuba ffe ne bwajjira mu giraasi ng'eri plain nga teriimu kintu tukugamba nti mwali omwo gwe newankubadde oba tomulaba ffe kubanga tetusuze tulaba. So Mao atulaga bulazi nkola ya Museveni. Naye ye bw'ayogera, I'm the chief executive of the party, so the party mandates me to do what. No, eno Democratic Party nga mulongo waso bwagambye eyina constitution yayo. Honorable Nobert Mao omwaka agujja wa? Ye bw'agamba nti teyeesiga National Council, kati ffe bw'aba teyeesiga bantu basukka mu 10 oba 2 ffe tuneesiga tutya ye ng'omuntu? Kyokka Nobert Mao bano abaanukudde ntabamanyi mu bukulembeze bw'ekibiina kya DP. Waliwo omuvubuka omu atalina kifo mu kibiina naye nga mumanyi nga mmemba w'ekibiina, kye njagala ategeere nti the chief the executive wa Democratic Party, ate alina okumanya nti mu constitution ya DP buli kifo kirina omumyuka. Ne pulezidenti wa UID Christopher Kidi banna abayise bannakigwanyizi abeenoonyeza ebyabwe okwonoona ekibiina kya DP ekitambulira ku mazima n'obwenkanya. But the act of being imposters and no one is aware of any official press conference. Wabula abavubuka baweze nti singa Mao yeesigiriza n'abakakako Siranda bagenda kumuggyamu obwesige era ne bawera nga balina obuwagizi obumala okukikola. Era bw'agigaana pulezidenti tumusensyalinga. Enamba tugirina. Abamu balowooza nti Matias Nsubuga tasaanidde kukungubagirwa mwaka mulamba, bo balowooza tukungubage ennaku nga 3 oba wiiki emu. Ffe abamu abalina ennaku ffe twali tetwetegese titugenda kufiirwa Secretary General waffe. Abamu ndowooza baali beetegese. Bagamba nti waliwo bannakibiina bana abamaze okubatuukirira nga baagala ekifo ky'oba ssaabawandiisi era olunaku lw'enkya bagenda kuba nga bafunye omuntu omu gwe baagala avuganye. Honorable Mpuuga, Dr. Lulume, Honorable Brenda Nabukenya ne Vincent Mayanja, kwabo bannaku kwe kugenda okuba Secretary General w'ekibiina ffe Uganda Young Democrats gwe tugenda okukola ki? Okuwagira. Yavukira bambalidde Mao bwe yategeeza nti omubaka Fred Mukasambidde tagenda kuvuganyizibwa okuddayo mu paalamenti y'omukago. Ogamba nti Honorable Mukasambidde bamuvuganye, tujja kubanga bamusosola ate. Njagala Honorable Mbidde alete wano obukakafu. As per now, olunaku olwasembyeyo eggulo tetulabanga ku kiwandiiko kye. Jingo Francis, NTV, akawungezi.